Olwaleero abafuna ssente z'emyoga mu ssako ez'enjawulo mu munisipali y'e Mukono basisinkanye okuba ttooki ku ngeri ensimbi zino gye ziyambyemu abantu n'obunafu obuliwo mu nkozesa yaazo. Bano bakuŋŋaanidde ku kitebe kya munisipali. Eno nampala w'abakozi mu kibuga ky'e Mukono Francis Byabagabi gy'asinzidde n'ategeeza nga bwe batandise omuyiggo ogw'abo bonna abalemereddwa okuzza ssente zino. Okusinziira ku Byabagabi, abantu bangi ssente zino bazikozesa bubi nga ne welutuukidde olwaleero abamu bamalamu dda omusubi mbu bagenze bweru kuba kyeyo. Basi tumanyi nti management ya SACCO si nyangu, because leadership is a problem somewhere. Abamu bazibawa, you go and utilize this money for your own ends. Agamba nti kikwasa ennaku okuba nga welutuukidde olwaleero nga SACCO ezimu zaggalawo dda so nga n'abamu abatwala ssente SACCO ze beewandisirizaamu zaali za mpewo. Because there are some SACCOs whom we even don't know where their headquarters now are. People have disappeared in thin air. Weziri wano mu municipality. We have started investigating. We shall obviously come and get them. Ono talemye na kwewuunya ng'abantu abamu bwe bazze bafuna ssente okuva mu nteekateeka za gavumenti ez'okwekulaakulanya ez'enjawulo kyokka nga bakyalemedde mu bwavu. Agamba nti ebikolwa nga bino bittattana erinnya lya gavumenti newankubadde ng'efubye ennyo okulwana okuggya bannayuganda mu bwavu. Because you are making our government have a bad name that we give money to the people for eating. This money was not for Karuru. Betty Asobola nga ye ssentebe wa maternity zone ne Harriet Naggayi beekokkodde abakulembeze ba zi SACCO abeekomya ensimbi bokka kyokka nga ne bwe baba bazigabye abamu tebaweebwa. Olwekyo tusaba abakulembeze abavunaanyizibwa bwe kuba nga mobilization y'ebulamu ekolebwe nga bw'erina okukola ki okukolebwa abantu baganyulwe kubanga ekyo Pulezidenti Museveni kyakola ki kyayagala. Ssente kino kitambule tuziwe bannaffe abalina ebisaanyizo kubanga zino za bisaanyizo ezekyandawulamuko okumala kweteekateeka n'olyoka okola ki olwa. Mu nsisinkano eno waliwo bammemba abategeezezza ng'obulamu bwabwe bwe bwakyuka okuva lwe bafuna ssente z'emyoga. Ne bampa akakadde ka ssente n'engula obutimba n'enkola akaseera kemmaze nasooka n'eryato limu kati nina amaato 4. Ntunda caayi ku kkubo n'obuugi akawungeezi. Emyoga bwe jajja nenkola nnyo okulaba ekisoboka nendaba nga nnyingira mu myoga era nenyingira nenfuna ssente ezasooka. Nafuna $5,000 okusooka nentandika restaurant. Ensooka nengulayo ekyalaani ekisooka nenfunako n'akafo w'empangisa nenfunayo n'ekumatiriyo then nentandika okwekozesa. Stephen Okutu ssentebe w'enteekateeka y'okulondoola ensimbi zino mu Greater Mukono agamba nti baagala kuddamu kuzuukusa nteekateeka y'omukulembeze w'eggwanga kuba abakulembeze wansi babadde baagitta olw'okuba tebalina we bafuniramu nga bwe guli mu nkola za gavumenti endala. Waliwo abakulembeze ba SACCO nga bo ssente olwazifuna ne bazifuula zaabwe ne bazeegabira abantu ne batabawa. Ekyo ne kireetera pulogulaamu eno okubanga mu bantu tewulikise. Daphne Muhumuza okuva mu Microsupport Center asabye bammemba okwongera amaanyi mu myoga gino era n'asiima n'abo abakoze obulungi. Ffenna katugezeeko okulaba nti tukwatira wamu okwaniriza pulogulaamu y'omukulembeze kulaba nti twekulaakulanya. Enteekateeka y'emyoga y'emu ku ezo gavumenti gye zeeteekawo okulaakulanya bannayuganda okuviira ddala wansi kyokka ng'olw'okuba bangi bagitegeera bubi ssente bakomekkereza tebazifunyeemu.